Timotu embeera yotenaterera naddala mu nkambi ey'ekibiina kya Nup naddala ku nsonga ez'ababaka Segirinya Muhammad kw'otadde n'omukulu Alan Sewanyana yadde nga ate ye omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti tulekere okwesojja wabula amaanyi gonna tufokasinge Timotu mu kunyiga Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne mutabani we Muhozi naye ate embeera eya Segirinya ne Sewanyana yo ate ekyabalumiza ddala omutwe olw'ensonga nti mabegakaawo abalooya be bavaayo abasegirinya ne batandika okuteekawo embeera nti omukulu baagala mufulumya ggwanga naye essaawa zino kintu kino kyandibanga ate waliwo abatandise okiremesa balooya be bagezaako okipushingira ddala Segirinya afulume ku bigambibwa nti yeetaaga ogenda ebweru afune obujjanjabi naye nga bo bagamba ekituufu kiri nti ate Segirinya ayagala ate matu kituufu afulume eggwanga era afune obujjanjabi naye ayagala kubanga ate essaawa zino tali mu political space eya Nup agezaako kubanga ate ayina byakweka era ng'ayina n'ebyasirikidde byatayagala ate kwogera ate nga ab'ekibiina babagamba nti beetaaga bamanye ekituufu baali basanyufu okuteebwa kwabwe naye beetaaga bamanye aki ekyali emabega ew'okuteebwa kwabwe kubanga omusajja kituufu ayinza obbata naye ng'ate mukyali basibe kati bo kye batandise otunuulira bagamba nti Segirinya ne Sewanyana bandibanga kituufu baateebwa naye nga mazima matuufu bakyali basibe nga baabakugira balina bye baakola oba balina bye babagaana okwetuusaako n'okukola so ye tension ekyaliwo naye nga abalooya balemeddeko Segirinya ayina ofulume ebweru mu bwangu n'embiro ProGen Media tuwe ku ndowooza yo ku nsonga zino.